Ku ntalo kwa sabbiiti eno, eyabadde omuduumizi w'eggye ly'eggwanga ery'okuttaka General Muhoozi Kainerugaba, yeeyambisizza omutimbagano ng'ayita ku kibanja kye ekya Twitter n'awandiika ebigambo eby'enjawulo ku ggwanga lya Kenya. Ebimu ku bye yawandiise bigamba nga mu bbanga lya sabbiiti bbiri agenda kuba amaze okuwamba Nairobi ng'ali wamu n'amagye ge. Ono era yagenze maaso n'agamba nti bw'amala okuwamba Nairobi oba agenda kusula mu Westlands oba Riverside. Oluvannyuma yagenze maaso n'agamba nti ensalo ezaateekebwawo ng'abalwanizi b'eddembe tebazimanyi wabula zaali z'abakoloni. Ebigambo bino byalese bisiikudde bannakenya emmeeme ne bannayuganda abamu kuno nga kwogasse ne bannamukago gwa East Africa. Naye nga bye bagamba nti azaala ekibi akiwongerera, mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo ne yeetondera bannakenya olw'ebigambo bino ebireetawo okwerumaaluma n'enjawukana mu bannayuganda ne bannansi ba Kenya wamu ne East Africa ng'omukago. Okusinziira ku Pulezidenti Museveni, ssemateeka wa Uganda agaana abasirikale kababeere bantu ba bulijjo okweyingiza mu nzirukanya y'amawanga amalala nga bwe wabeerawo bye batakkaanya nabyo balina enteekateeka ez'enjawulo ze basobola okuyitamu okkuba ttooki mawanga ago nga Africa Peer Review Mechanism wamu n'emikago nga ogwa East Africa ne African Union mu kifo ky'okwogera mu lujjudde. Abantu ab'enjawulo baasiimye ekya Pulezidenti okujja General Muhoozi ku mulimu gw'okuduumira amagye g'eggwanga ag'okuttaka, kyokka ate ne beebuuza nti lwaki yasoose kumusuumusa okumufuula General omujjuvu. Wabula Pulezidenti ategeezezza nti ensobi eno eyakoleddwa General Muhoozi yeeyokka gye yakoze ng'omuserikale w'eggwanga, naye nga bingi by'asobodde okukola mu buweereza bwe ng'omujaasi omutendeke, n'olwekyo abantu bamusonyiwe. Pulezidenti Museveni ategeezezza nga bw'amaze okwogeramu ne mukulu munno wa Kenya Pulezidenti William Ruto era n'amwetondera olw'ebigambo bino ebyasimattuse General Muhoozi. Ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu balina endowooza ez'enjawulo ku kwetonda kwa Pulezidenti, ng'abamu bagamba nti lwaki General Muhoozi si ye yeetonze yennyini. Pulezidenti ye General Museveni ate gw'agamba gwe yeetondera eri eggwanga n'eri Kenya ye General Muhoozi Kainerugaba. Kati bonna ba General ne General bw'omaze okutuuka ku ddaala erya General, kimukwatako ye nga General Kainerugaba aveeyo yeetonde ku lulwe. Netoyinza gamba nti neetonda ku lw'omwana, omwana ng'atunula n'eri aseka na busesi kubanga gw'omutiitiibizza okumutuusa ku kino, gw'otomuwaddeeyo eri ensi, gw'omukuumidde mu kikondoolo kyo ate n'omuteeka mu ofiisi ez'enkizo. Nze kyakoze nkisanyukira kubanga ye commander in chief waffe era ye president waffe y'alina obuvunaanyizibwa ku diplomatic engagements z'eggwanga lino. Obudde nno bwagenze okuziba olunaku olw'eggulo nga ssaabaduumizi w'amagye g'eggwanga ow'oku ntikko Yoweri Kaguta Museveni akoze enkyukakyuka mu ggye ly'eggwanga ng'akuzizza Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba n'amufuula General omujjuvu, wabula n'amuggya ku kifo ky'okubeera omuduumizi w'eggye ly'eggwanga ery'okuttaka n'amusikiza Lieutenant General Kayanja Muhanga abadde aduumira ekikwekweto ky'okufuuza abakambwe ba Allied Democratic Forces ekimanyiddwa nnyo nga Operation Suja, kino nga kiri mu ggwanga lya DR Congo.